Omusajja Bobi Wine kirabika alina mukisa bukisa. Olwayimbye oluyimba luno olw'ekirwadde kya ssennyiga ekifufuggazza ensi yonna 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 yafunye praises ez'enjawulo mu nsi ez'enjawulo n'abantu ab'amaanyi mu nsi ez'amaanyi ez'enjawulo era nga Bobi Wine oluyimba lwe essaawa ya leero lumanyikiddwa ensi yonna. Oluyimba luno yalusengese bulungi. Yaluwadde subtitles nga buli muntu asobola okulutegeera nga omuntu wa America asobola okutegeera Bobi Wine kyayimbako nga omuntu wewa newa yonna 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 basobola okubeera nga bategeera information yeyo gyayisaamu. Abantu ab'enjawulo bayogedde ku Bobi Wine n'oluyimba luno lwe yaakakola olw'ekirwadde kino ekifufuggazza ensi yonna okugeza President wa America Donald Trump yayogedde ku kirabo Katonda kye yatuwa mu ggwanga lino Uganda era nga ekirabo ekyo ye Bobi Wine. Mbu Bobi Wine kirabo mu ggwanga Uganda okubeera nga yavuddeyo n'ayimba ku kirwadde kino ekya ssennyiga mu nsi yonna mu bayimbi bonna abali mu nsi yonna Bobi Wine n'abeera nga yavuddeyo okubeera ng'ayamba abantu ng'aweereza information okuyita mu kuyimba abantu ne bagitegeera bulungi nnyo kino Pulezidenti wa America kyamusanyusizza nnyo era nga ya upgradinze Bobi Wine kati Bobi Wine level ya waggulu nnyo nga bw'okiwulira. Donald Trump si ye yekka eyayogedde ku Bobi Wine. Emikutu gy'amawulire egy'enjawulo nga CNN najo gyamupostinze nga giragira ddala nti Bobi Wine he is really a human rights soldier. BBC nabo bayogedde ku Bobi Wine ebigambo by'ebimu era nga n'oluyimba barendosinze. Bano si beebokka abaayogedde ku luyimba luno olwa Bobi Wine. Ne Al Jazeera nayo yavuddeyo neyogera ku luyimba luno era ng'oluyimba barendosinze. So ate nga ne World Health Organization oba giyite WHO ya endosinze oluyimba lwa Bobi Wine era nga kati essaawa ya leero it is taken as an international song buli omu lwe yeetaaga oluyimba olulimu message oluyimba olugumya abantu oluyimba oluwa advice eri omuntu engeri gy'alina okwewalamu ekirwadde kino ekifufuggazza ensi yonna yonna yonna. Oli ku Uganda News Updates kyoba olina okunkolayanyiga akagambo subscribe okomentinge olikinge ato sharinge mwebale nnyo mwebale eddala sigadde nzero gy'amaloboozi.